Endobeso. Kugenda mu mukaabutanziso tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugende mu Ndobeso tulindeko. Tugendere ddala. Tugende mu Ndobeso. Wasizo tano sebo. Sebo, wasizo tano sebo. Nze Mukunja. Sebo. Nyamba dinonyo engeri kufunamu. Nyandeko. Nyansobedde wakani mu kibira. Muwala wange wano omusajja yafuna olubuto. Wange? Muwala wange. Yafuna olubuto omusajja n'amusuulawo. Tamwera buyambi. Zengine mu kyalo eno munda nsobedde sikyasobola era njagala kumuntaase. Tatate tukutaase eki muganda wange kola ki? Badde njagala mu Mundobeso omuvubuka ono tulabe tuba lulwe baserulwe. Omuvubuka ye yalwegaana tuli ng'omanyi embeera y'omu kyalo sikyasobola nkuze nkaddiye sikyasobola kulabirira mwana lerubuto. Beerako ku ssimu tovaako onaayogerako naye soke mwogereko naye kale beerako kukinta buli ky'omuziki ekisinga bitifamba naye abantu b'empigi temwerabira Alien Skin bwava e London angambye mbagambe ajeeyo abekasanga ti mwetegeke. Isima wange webase mbadde nchena kazuukuka naye nga ndi wano ntuddeko enda kunaaba maaso genda kulaba anti nze ndi wero si esebo ndi wero si chairman wa LC ninamu obuzibu njagala okwogeramuko naawe LC waawa sebo onakumenyera ba LC bonna obamanyi mu ggwanga sebo nali manyi kyalo kyo sebo kuno kwe tubeera sebo. Sebo kakati sebo waliwo wano omuzadde eyazze n'agamba nkole ebbaluwa tugende ku poliisi nti weeganye olubuto lwa Damali. Ate bannange midde ate lwaki ssentebe wedde kyeyamaani ate kyeyamaani anti kakati obuzibu buli bumu nze mba nkikola kuyamba kubanga n'ekyokugenda ku poliisi tekiyamba ssentebe oba olina okulabirira kati we bakusiba oba ofunyemu saagala ssente zo wabula nze mbadde njagala twogeremu ye omuwala Damali omumanyi ssentebe omuwala Damali mumanyi naye nga omuwala Damali mumanyi sebo wena mwagalako omulundi gumu ssentebe tetwagala najje twalina mulumbe ate era mpaayiriza by'olubuto ssentebe mwali mulumbe twali mulumbe just nti olaba amazima gali nti twali mulumbe ne tunywa omwenge awo abantu ne batuuka mu nsiisira awo etwali nabo kati mu kugiraagira tuti wena gwemanyi eby'omwenge yano mukoonako anempala ali mu yakituli kati nenga munange ne neeyama netugenda mu nsi entu mu kikolwa kale ekituufu tetwalina bupiika naye nagira bwe nti nemmala yaŋŋamba nti kangene mbuukebuuke gikole ki emu n'abuuka alina engeri gyeyabuukabuuka nga n'afuluma ne muzisira n'addukamu ebweru awo nini obanga eno etaano nga bwaddukadduka nga n'ebigere embiwulya bwe bikuba wansi tutututu naŋŋamba n'akuma wenyini naŋŋamba tulumye gavuddemu tekyayinza bifuna nemubuuza ye wali okikozeeko bulijjo zinakikola nkimanyi nkikozesa mwabuukabuuka nga ddala mwakyogera naye ye nyini Damali yaŋŋamba
Nangamba nti kati mbukani bwembuka bwenti kati kano kembuse gakulukuse ne gavaayo kati sikyayinza kufuna olubuto lukulukuse luvuddeyo terukyayinza kubeerayo kati saawa zino ngamba nti ate kati alina olubuto ate nti wange kutama sente bwolaba kijja munange ddala ayiriza buwaayiriza sigambye kukaaba naye mbeera mbi saawa zino tokyagamba muno olubuto nga yabuukabuuka singa teyabuukabuuka kale ogambako kale nga bulijjo kugukuza abalala tegakulukuta ne gaddayo ebyo ebyokubuukabuuka simanyi kukulukuta simanyi luvuddeyo ze sibimanyi omumanyi omuwala Entebe omuwala mumanyi ekikumba ky'entebe mumanyi omuwala bulungi yabuukabuuka yini n'akakasa nangamba gakulukuse n'omubuuzo gawulidde nti yenga wulidde nga gakulukuta sigambye kukaaba entebe sikaaba nemuno kusibira bwereere ebintu sentebe omanyi omuntu okusibira obwereere akumanya naye nakulina mbeerera kyolino nga lunkeeredde okunzibuwalira nkugambye sigambye kukaaba beera musajja nga bwe wali okwana tewakaaba entebe byajja buzi lwali lumbe entebe mwenge kati oli luddawa kazi entebe ndi waka wano nsirise bali n'akazuuku kangenda nakulaba maaso kati kugira ndi wano ndagirira awo nzije twogere nzise sentebe nawe nkiridde nedda namba mezi yagakulukusa ne gavaamu ndagirira awo oli nakatwagojo tubuulira bweweesundasunda bwewebuukabuuka olubuto luyiika nze omusajja mulaba edduka kubanga olira bwe yeesirwaza mbona olira ebigere nga badduka bwayingira mu nsiisira mwagenda ku nnyimbe nakuwa epiica anti kyembuuza bw'obuukabuuka olubuto luba luyiise ne Mukunja okusinziira ku sayansi akagundi bw'oba bakatadde speedi gye kaddukirako ne bw'obuukabuuka nga kasanze ejjinga liriwedde bw'obuukirabuukira oba oyongera kasunda nakwenyweza bakugamba weesundesunde osobole okuzaala obulungi ate oli agamba mu lusaano nsemiyaaya sisa bingi ku makya Mukunja ne Amoti Ombalanguzi sisonka ku Beat Foma ekintu buli ky'omuziki ekisimu nakatwa tubuulire okwesundasunda olubuto luyiika wanga luyiika ki olubuto lusobola okubeera mu mbeera y'okwesundasunda nga bagamba nti nabaana terina obuzibu terina maanyi yeetaaga okuba nga teweesundasunda tositula ayo nga tetunnatuuka naye wano mu nsooka kizibu oli muyaayi eri naawe oli muyaayi mpulira n'obusungu abaana abawala mugenze ku nnyimbe lwaki mutegane mwankula ku mundi ogumu ate omusajja gwe teweebuza magezi bw'oba omuwala wabeerako naye kkiriza ogende ejjanjaba omwana saagala kwemamaaza nwebale abasemusente bamukwala naye wabula ekivubuka ekyo kitumbaawo katonda wange olubuto lwakulu tasobola kukulukuta Mukunja wamma tebakulimba ekyo kivubuka kimanyi nti kyafunyisa omwana wabedde olubuto kigende kikwatagane neeta tebalabirira omwana nawume najeera webale nnyo abe najeera batulabire nnyo nawume enajeera naye Mukunja mulale tuweereza kale ono muyongereze emisoni nga yagizambo kapeeka oyo omwana aleke kweyonoona ekyo kyajja kikkirize ebyo byonna byayogera bya bulimba Mukunja nakakyo n'Amoti mubala okutuweereza kayima wiri mu lukwanga naye Mukunja oyo omuvubuka bannange muyaaye atya buvunaanyizibwa aguma alabirire omwana w'abandi ebyo byonna yeekwasa baali mu mwenge bye bwagambye nti walagi yabasukkako abalungi abasimusimu baletuweereza nze kansana nnyo nga bana mu kitimbe butawe muvubuka bagende bamukwata gyewo obusiru wamwe kimusita kyeyama mutukubire mu ggi bana kitimbe mbaagala